Asoke jimbe kayimba tumanya tunagenda yosefo. Fatia maja tava mushalia nenga ipzila gawo yes ebintu byafiga mukama ya gabana nenga fati chanoga nze njagalono fati fati tuline kakalaamu ajamu ebyange tuli watata eh mwe bale nyama bale dala kabisi kandagala kana tukanywa kaomerera ani manya chibinze wenjagala nakukola kule mandebera enenga tuline kakalaamu kyombaka mwabadde mwabadde gundi mwabadde kalangala ne mukubashi tatala omuntu je batamula zimwe ayo tujui kola ma ebyaddala ababikola tetuliyo mwabikola tetuliyo say itanga ko David Lutalo mbunkube show ye waliwo musajja yambite machinde sija mwogera linye ngakwise ku show yangamba ampe millions yes yeah. Na mugamba ndi mwavu sina de 10 naye omusajja ajja kunsi bataja kujja ko kigere kakati ngawo waganda millions nya omukazi wa janga yaulira ddala ayagala Lutalo nga gwe gwa tutewo nga Lutalo omugana naye sisobola genda yo eh nkugambye njagala ngule muganda wange Nga gama tina ntege kanga Lutalo. Aa, mukazi yomchala kakweka kwa aga bile ya manjali ne Lutalo. Aa, mchala mmanji. Obele kukusho, bakuise kubale, hakugobanga muna mauri ya joli na kubanji. Gambonowa teria gamba towe ya abantu mwena mwena abebusika njagala kubategeza nze misa akisema kula wano ngena kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao nga tukubendo ngo paka bude kumacha sagala muri musigaleyo omutwalo gumugumu omutwalo gumugumu nga tudigida mukulika omugalo Kali, oli kumukutu gwa Uganda byogere, yonaje sinzi lo kubatengo tulaba, weba nye bali didala, kubize subscribing, sharing, commenting, asa kono kumukutu gwa Uganda byogere, tuga mantina imobuli mbele, kwa naisigati ya kusa kubu mbuli ransonga, asa kono kuwa Emboozi sali za avulijo, nzika kalam de answer, ata aliku kamera, tuliku UPRS, Uganda Performing Rights Society, mkoto wanu sinzi de, nagante chitongo lichino chiku yamba koko guwa muyimbi, munawito ino kuata chiku solo za mubi, ebizi vio abu, wache chigambe chitufu mbulambu lukufu. Nosolo kuata inga wache kunganya, nosolo kuata ingo chifuna mjevujie, mjevujia nga gakuwede. Nosolo kuata ingo uchawala koku UPRS wano muyimbi atandika, munakatemba atandika, na wali wone inga topi tegira bulunji. Yangu webu uzo wano masaga radio simbe vukoto, evisiga deja kuwa tenga vita ambu ya dalabu nyompula mpula. Biva organic natural health product, wanaweka mbako kuzugula mbili sukari pressure au sazi, nawe mchala oba nga appetite gende ikendi na nga weta ngo kuwa tengo damo kuboostinge, chintidemo kuwa tachi kwa janti, wachia kuno nyanyo, sina china wa mwami nga kwa sako kukule ili ya masturbation hivi, tebicha ata mbula bulu unji nyo. Access building, Rubaga Road, wivasangi, woso kuwa tengo gena Dr. Sanjiba kulindi lide, mkubile kwa WhatsApp inge nambe liwa nsua screen yao. Elisika da I believe nchijia kuata mikutuwa mbiya dalabu njiyo. Nina kuzo mwezi mwenda, mwezi guwa mna, mwezi guno, mkulu papa misa chisema kula agena kuata inga avira ku club 71X webusika, kuingira gulio mtuwa lugumugu ka. Nolwe nsongeyo, kusawa busawi, usilo kuata inga chikuleka, abantubezi busika, zero webumba, gayaza, unawona, ukudigi diawe o papa, agena kuata inga jiao. Now, kula abantube South Africa, nina kuzo mwezi mwabili musambo, mwezi guwamu nana, Ila Jasmine agenda kuatenga jiao mrandbag mchifuwa chita kopan mix okuingira randi bisatu randi bitani randi ya kumitan VIP table DJ class mne SN Cash Madam vatege seno ulo nsonge yoba chaliba angiwa bladiba angiwa kablaza dadi Africa mwenda msuru kuata ya mugenda uka wichu nesu kuata chuchijanja waza mpola mpola visiga debita ambieda mwenyo shek amini kakomo onyongelo kuatenga kujukizanti ya lomba dua inebiziwe bita kutawanya mungeri mwe ndalo ya gala kuu nsonga za kwevu za nsonga za mkisa nsonga za kubatengo biola watoli tegira bulunji mkubile kuu ajami kakoma ajia kubatenga kuyamba obama whatsapp inge wana uori ajia selo kubatenga kule yako dala bulunji nyaka bani kanyoke nsonga selo kubatenga zitambia dala bulunji nyo mpola now saidieno nino muntu ne saidieno nino muntu sima nyo ba tuwata niso kuogela na mwemu ino chifane nche mula wa But I believe utani kwa kuwa tengo laba tino. Tuina yo Munuji, eno tuina yo David Lutalo.
David Lutalo wa kwe ombeka munuji ye yengo bitegira ngai ino kwati ya bitamu batsoka testinge tuchia badesa osoko kubiya kaza munuji kawo ikatika singo kola ku stage nga akogera na akayimba ka mtu gende singo kola bunji na ye kazoke jimbe kayimba tumanya tunagenda yosefo Fatia maja, tavamu shalia na inga ipzilaga. Oh yes, ebintu vya figa mukama ya gaba na inga fati chanoga. Ze njaga lono, fati, fati. Tuline kakalama, jamu yu yangi. Tuliuwa tata. Mae wale nyama wale dala. Na inga tu wetuli, ongambi nkolea kwa mkulunga. Aliku stage. Mkulu, atero kuja. Naso katumi ya kubantuwe wate. Na weba za jamuli ayo. Kama analeta kayimba. Kabisi kandagala, kana tukanywa kaomerera. Animanye chibinze wenjagala, nakukola kule mandebera. Enenga tuline kakalaamu. Chamaka mwabadde gundi, mwabadde kalangala ni mukubashi. Tutala. Omukulu je batamula. Ayo tutuyikola ma. Ebyaddala. Ababikola tetuliyo. Mwabikola tetuliyo. Tuite ba comedian. Sato kanisibye mo kwa kalakamu. Dabu kamu. Ngasi kabisi kandagala. Wade anga kabisi kandagala kuka. Damu akalala. Baby ononde kera yani kubana loso sibyogenze mazima nensigala wonga nkaba obi mazonde sonchaye soko nyonge yokam timuchalo be kubampi muchibuga basiba nsimbi ekimbonya bonyanga nkela matumbi njagala mutabane ngasomelo ko abadinga obi oye blood pit mame mukole omukole kajanze ndadiwo yesimanyi tungulire nyonya na kola chi na bwaze kuzina na kubala bawe na ye Oh good. Now, mtu angaliza sheta mle bulunji. And I believe that Jacob atenge kwa bulunji. I have a very different people. Mungeri mo venda abishuli nabo wano. Tugenda kuogera mu kumpola mpola. Challenges, experience, byomujisemu mu bulamu nga mutambulira anda we believe nti abantu bemwogerako ne se balaba nti mubafanana. Ayo ndo mwesanga bwesanzi nga kiri bwekityo oba bwekityo. Tandikide uwo. Sebo nokola no bubiri bwe sisiba kuwanga no ngenda ku Facebook yange visa ndudde nazunga nzikola zibera wezi ti banga lyonna zibera wezi tyo ne chenja ulo chetuina ku bi chenja ulo chetuina fetambula apa babiri kati munange zibo tanga Lutalo ne munjinga babatimbe zibo ero tero la kola waliwe kola bo yawo nenda sigira era babu chenja ulo yako yokolera soko je Ah, apa yang kau lihat? Cepat jadi apa? Kuadrat. Kuli kaya Dubai. Navai. Sama yang kau lihat tu si. Ina masa zaman kau pergi menginterview. Orang mukulu apa dalan? Monuji. Aton. David. Kau itu dia David. Nange nesangga nazarwa. Katonda ya chitukola katonda ya chitukola mama ni batu zara nafe just tuliba na tuira bangai mutulaba as the other person mitundu ebirala wera muna katonda achireta chale seto chigana chaganye to chikiriza ama tune size yeyo ugeza mu bizanto bali bebata chale bebata tia me bagumu kanala muri mutitizi kenda mi salamu asje toke elewi magala pa batulama bade yakala bade ine chinu mbaye nja babu ze chinu munga chigamba mwajja muti okwesisinkana ono nono ekirala amanyaga matutugwana amtasi wanya na wale nsi imatufa agali kundaga muntu na yaba singa bampita mbazira kulisi mbazira kulisi lwachi mbazira kulisi je nakuli anakulira munyonyi nsenye msaji wa mungu ele yankuza wanyonyi lwansunga iba muita senyonga janta yao namanya ngachukira mageza demo amanya Amanya bampita sewanya na role nsi kundaga muntu mbazira kulisi je nakulira banyonyi eyankuza yesenyonga Agustini okay Amanya gama tufugwani. Amanya gange, anze mwesigwa Musa. Musa? Ndi Musa jamu isira, mvaluwera unaluvuleru komera. Ovaluweru? Mdwevi utala zari wawa? Ye, wamba ngamba wechi wogozi, mvaluweru.
Nenga ngatatuna jana luvule nali mbera baitao bali taloji oba roji. Oline nyaka chibula. Emyaka ejange. Ngenda weza abire musamba. Lutala komera alinga mu mika. Dozera ji tugendele wetu mpola mpola. Anyway. Tuna bakulunda ku nkoko. Nga enkoko zizo baba. Ande omukulu gwe mu. Omukulu ya lunda enkoko na ye. Zate nunda wala lanu. Nunda bana bawala. Lina grupu ya wa dansa. Wana dansa zewe nunda abo. Chibuzo chiba denti mwifuna mutia. So kende wado nunda ya ali okambuli ya story. Tuina shemu ya tugata ya likalanga la. Walo mkwano gafi ya lialo nchinga. Ibintu bye byasako. Patrick PK yo kansala ya tufuna na ngamba ayagala tumukolereko ne mugamba yengenda kukolera omuvuka ne mugamba njagala yo muntu na ngamba inayo omuvuka afana na Lutalo ne afana Lutalo wakola bi mfana na munji nawe no ngamba inafana Lutalo na ukimanyi wakimanya abantu bampitanga ne banimira era ne mukubo banimirako bampita munji munji no rusi no be wala ne obe wala baloza Olimba utoba gota yagala befasa omanyi kamera indala nimo muntu okulako kirala era waluwa muosere era basoko kugwira kuno yagamba munji kati nengero la gubandira ni kitufu saso kamula bantu ya mfana newe yatuka ate ku stage ne ngamba sajja keko nemuga muganda ange kwatagani tubera aba guwa sisinkana ku munji munji ono gwe bakuletera no mulaba nga mufana ne ngamba tukibalira okubanga waliwo Junior Bobby ne Kamili ne bakwatagana wamu yes sir ne ngamba kati kwatagana ne tukwatagana ono paka kati tugenda myaka nga munuji junior ne junior Lutalo era tubeera babiri tompito omu emyaka jiringa emyaka kati tugenda mu sanfu twasingana bere 18 218 jiwa mu sanfu jiwa ne mu sanfu I'm not going to be able to do it. Kale embera jiansanga mwawo amalala manji naye so mukama nakola ekintu soka tuli wetu era tompita nzeka okay abayita ababa itakola ki kati nga unagamba tuli ba comedian tuli ba comedian bakazanyikirize nyimba za bali tuina nefe za fe naye wizo gamba tugire ntuchanga nga balala kubanga era waluwo nga ola muzeyi Mzee wa Museven, mzee wa president, wa agenda na inayaka kapati. Aleto olio muyaye. Nasoka abira huko na achankiriza, nagira. Katina fetubira huko na muyimbi, olite wana muita, wibali muita kudurwe. Na achibalamu. Walio genzeko kukushio, Musa, ne ngalutaru wa kwali? Mzee genda konyonga kwali. No wejo liga? No, nganganze kulaba yengo omuntu. No sirike bali? Nembera hao. Nganze kusasula ngo banalete chivulu mutwalo kwebino sasula mutwalo olabo muyimbiwo tofuna ako kumukisa ganti kamusembirireko oyaje chibiri gwasoka mukwasa munsanula kwasa munsanula chibiri na namubonga ko eekanga bamugamba mvuka nga kufana na gamba abantu bafanagana bulijjo cheyogera nekali Mungari ya wasajai bunti na mnaa kwa saganyo mtu bindi. Habata sobo la kujukila. Eda nga kulabia kumidi ya wa kumikutu. Nuko mao? Nuko mao lala. Gwito msisinka na kuhu. Mungia. Mbeera busy. Situwe sinka na. Tutezi ya kuwa mbeera busy. Mbeera busy nyo kusinga. Kusinga kujie ndo uza. Mbeera busy nyo. Neno na mbala mwambala la. Atasobola mala muntu kye yatondebwa kati ye omuntu gwafanana bayinza okuba ndoza kuba kati ffe tuli basajja bakakamu naye nga kyoli tetumanyi ekyo kyakubeera nti obeeranga ekinyonyi kyoli ndinganze bunda buyo mubuuze mu lubaale omulamu tasamirirwa basajja mukakamu
Era mukaka mukisingo abamu mulabo bubi. Singo mulakwa bizibu bingi ffe nsanga nganza atambula naye. Bingi nnyo. Nga bagamba. Yinza okuyi kati nze mbeera ne kino kye njogera baze nakirabyeko n'ennyigano nnyiga. Manyi kituufu Lutalo amwagala nga ye omuntu. Naye ate nze olumu waliwo olumu akyayisa Lutalo ate nga njagalanyo ennyimba za Lutalo lwa nsonga waliwo bano abantu. Abalala kubanga tulina kirabu gye twagenzeeko awo Munalisa kati ngendo yingira mbeeraba ne Kulamani ono Kulamani ono ayagala nnyo Lutalo ne omuntu yenna amusembedde amukola ki amwagala bagenda bagira beeraba kati nze Kulamani samuwadde nnyo budde bwe nade seesi Kulamani anti kati yalinga butani wa nze siteera nnyo bbeewa kati we mulaba agenda asanyuka nnyo ampita nze kubanga aba agenda okukola ekintu ampita nangamba jankwa ninga manager we Rudda ne tuzudde mbya ddala mugamba nampita jangu ono musajja mwaganyo ayimba ne Lutalo nze sasa tuteeka yo bizirowozo nti ekula maani nangamba tukube ebifaananyi nemba kuba nagerenga awaya nanyiga tetuwe kubya kati mba nfuluma wabweru tungenda ku motoka tugende ngende okulengera twade tuli awo ne senga sebanga batuyita bamuyita ngamba ate omutimu nyimbi wange bamuzawa mukakundiri amala nanga ampita naloza bayina yo kyagenda omubuuza bamanyo okugaba obunamba eyo mukava gitabira abazi beba manager ngende ulaba amugamba esimu eruwo nampita ngamba esimu eruwa nti jangu jemu ebifaananyi bitwe kubiza management yange etabuse nanga ebyaddala byenjogera ebyaddala ne batukolera ne babamu sabagalo tukuba senga se lwakuba kulamani kulamani mwagala n'omuyimbi naye ekintu kino kibakola ekyamazima nze ebiseera ebisinga bansanga abamu ku show za David nze mwezi genda kushoya Lutalo nga nfanana nga fala olwensonga I respect that guy even his company naye Lutalo olwali mwana amama neŋŋamba omanyi ono ye wa dembe nga okiwulira namugamba essimu eri mu mmotoka nekyenjagala ono ave wagende mu mmotoka nsimbule enkola ki nveewo n'alemerawo engeri gy'abawa ekitiibwa abagonjera ebintu ne bajja ne bampita ne bagamba mukwate ki essimu iyo mugiremu ebintu ne bakwata n'eyoyo ne bagisika nnyonnyo n'amaani yali ayagala kwasa essimu ate neifaananyi babyakubyabakolaga naye yampa ensonga ze wadde nze nali sibamatira nnyo yampa ensonga ze naŋŋamba munnange eri management igwe sikuyinaako obuzibu nono simuyinaako obuzibu bulaadi gundi Kulamani yagala nanyumizaako bali bamulaba nebifaananyi musajja naŋŋamba mbadde ngenda kutabuka mbakuba ebikonde naye olw'ensonga saagadde kulabika nnyo nti n'ekifaananyi naye Kulamani nze yaŋŋamba nti banda benga nekubya naawe ekifaananyi naŋŋamba nti bano tebalina buzibu bakamiiri naye akasajja ako weekubiza nako ekifaananyi omuliro omulimu gugenda Kulamani bwe yaŋŋambabanobo bandibadde balinaye nabuuza omuvubuka omusajja yali mu kagundi ak'obutolobojjo ne mugamba okufaanana David gwe mutawaana gwe nnina oba okuzaalibwa maama nga nfaanana abantu we bati oba okwagala ennyimba ze kakati interview y'abaana oyo oli mugisa zaamu nensirika omusajja naŋŋamba nti mwe nanyigasimu nga ayagala kukubira abalala oba babawunsi oba bakiba oba bantu seeko bulabe ebyaddala yakikola nze ne wendi yensonga lwaki era singa waliwo ewamu nze boda nzikozesateyali kati abantu abo nze kyenjagala okwogera kino nkyogera ebimu mbisirikira nga nze tetutera kubibeeramu tuwambala bulungi tubeera simaati okubeeranekuwa ekitiibwa era omuganda ngaono edda yali tayambala masuuti namugamba muganda ngaate amasuuti gakunyumira nyo twajambalako olumuntu inawe okuva ola agaagala naye wayambala amasuuti obuzibu bwe bujjira Lutalo oba oyagala okukakasa si byakulimba funa emmotoka yaawo ogenda nungi bulungi omutwale ku sereno opange olabe bajja okujja bonna bonna abantukati olaba noona omwana yeekolera olubadde otutuuka era akugambiddewokati ba tetulina buzibu tetulina buzibu kwolo nkugambye essimu yange negibawa tukyalinaye kati gwe olina essimu waliwo akutegeera ku ssimu yo nesinabawa ssimu nakwata ebifaananyi biterekaku ku akawunti yange eri ennungi ate nze sinti nali mbyagala ne muganda nge yali akola ki abyagala era ebifaananyi ze Kulamani gye bali ebifaananyi biina wemba njagala mposting ebasaagala kikola ki
esimu yange. Nenga chenku mbozo tukadete twagala jige. Najige ndamu nyo. Na ye just ebizimu tusanga. Ekikuko kiri sija balimba. Lutalo is my friend, yeah? Yes. Ate namu you are becoming my friend too. And I know muntu nga alimo alimo kifana nchomo muntu. Bisele isinga aba ayagala omuntu. Chitof, njagala nyo Lutalo. Eh aba amwagala. Ate nze nange nasoka kula bako ku big deal. Yes, kusanyuka. Yeah, kusanyuka. Nenda ba engage wa jamu. Engage wa jamu wa janga representinga. Chitegede. To ba mchafu, to ba shabi. Ngeri mobe. You are always be smart, yeah? Chitof. Simanyi oba Lutalo kino ekintu akimanyi ko. Simanyi. Wabula, kyemmanyi Lutalo eyayimba. Oyo muntu munno wo muyambe. Kyemmanyi takimanyi Lutalo. Nze muwulidde okuva namwagala okuva we yayimba oluyimba lw'amagumba. Omusajja oyo alina engeri gy'ayimba ennyimba nze nkolamu omulimu. Nze sinywa njaga, sirya mayirungi, sinywa sigala, sinywa shisha. Ekikubwa sikinywa. Ono ya siri si. Ekikubwa sikinywa. Nino siri kaya ayogera. Ekitegedde. Lwaki nkugamba bwentyo? David Lutalo. Nga bwe njagala maama wange. Ekyo nkiddamu nakyogedde ne ku BBS. Bwe njagala omusajja oyo. Sinsong, sigandi oba tuvaamu obali. Ebintu byakola bikulowoozesa nti okuyimba kwangu. Yeah. Kyenyinza okugamba bwe ntandika okwogera ku ye. Wabula kye mmanyi ebikolebwa ebbali. Kye mmanyi Lutalo, kye mmanyi tabimanyi. Sijja kugamba nti tabimanyi. Nze nganze mmanyi tabikola ki. Olw'ensonga tuyisibwa bubi nganze naddala mpisibwa bubi ebbali eyo. So it was the first incident we alyofunyeko oba ezaali zijja za happening. Twali ku show erubugumu mu VIP. Era bakanyama bene baagala okunkuba. Bakusportinga mu bifo. Nze ngenda mushoze. Omusajja n'angamba weyongereyo genda eri. Nemugamba Lutalo omulabidde bbanga ki. Nanga atombuuze be nemugamba Lutalo. In fact yali atudde ngaawo. Lutalo? Yali esegezaawo mwali mwesisinkanye mwali muliranga. Nga si kale nga mmaze mubongako. Lutalo? Naye nga atudde ngaawo. Yali mu tracker nga nungi nnyo. Nemugamba muganda wange bino byokola wano waliwo TV. Saagala genda mawulire. Obutira omusajja wange erinnyo, omusajja waffe, omusajja ayimba bulungi. Kati gwe wononteekako oluyi, ekyamazima oba oyonoonera, gwe omanyi okola, naye oyonoona musajja. Kuba singa onkubira wano, ebifuluma mawulire nti omusajja wa. Bonna wa tewali atabumanyi. Gwe tonabafunako ku buzibu bwonna. Obuzibu sisobola bufuna. Kati muni gyabeeramu ebyo, olaba nga muvubuka munnaffe. Tegeera aba ategeera embeera gye tutambuliramu kabisi genda mu bugundi omanyire bapromota batugiramu abantu genda weetereeze baaba gendayo omusajja tutumanyira nayebatwale ogatewo abamanyi byatuuka kuoli wa John Black ffe tubibeeramu eyo kati so obuzibu osinabufunamu naye okumumiitinga sinafuna ngeri gye mumiitingamu naye obuzibu nze bwe nfuna bwe ntambula naye kubanga ekyo ye akugambye ebimutasobola bikumalirayo nange ebimusobola bibujjako we twafuluna ne manager n'agenda tuteekeamu mwe obuyimba mu situdiyo ne tugendako n'ewa Mozart sheyayidi ne tugenda wali twali tugenda mu studio nani neoli erinje twali tugenda mu Mozart yali yagune yakubira bafana yali eri side zeri nge wa mitanda. Kati studio ne promoter agenda teka musente tuyimbe za favors kubene ku TV munange baamulumba. Yesi jamu mwogera kuba mumanyifu. Siza mwogera baamulumba kyotandise sijagala. Ngamba sajjono simu yugobeko ye wange. Era ti wali ajja munji jako. Era wando du sister yagala kuba ku manager omute wali. Nemuga tuwe managing era ne managing anze managing. Naye managing gwe nayo. Anze mu managing. Ebya manager twafune eddembe ne tufunye na kamuto ka galake tutambulya mu awo tuli ne bulambo ibo. Ne munango agenda ne bogere ebigambo munnage batandise te babyagala. Ne bamutiso ba msajja twala batwe wala twe wala tatuita nugamba. Naye oyagalogera mu studio. Ayineze akubiremu olulu. Soko kubetulira olulu. Tebalubbe. N'okuba makati tebajja lulu. Tebalubbe kugenda mu studio.
na recording ngone. Yes, wabawi ya ina show. Yidi asolo kuwa yusu. Soko kuwe mkulula aluli. Lugamba. Kuno mukwano gwendese, choto changu gosese, laisi raisi siku sede, abalala siba guze, kulete takamuri, kafuni dena mbogubi, munkubo kulumane siri, ori mukoyo changa sigiri, utambula wati. Ndeke kasola lubase loka bako. Walu wasingo kunyumira kulusio, maini uluswahili alumani. Ye, soko kule uluswahili. Husini yache, abalalo bagane, unapika kachele, oveza katoke, nenga, lutambula wati mutoniezi. Kati sende zichabuze zirikodi ngulihi mbashi. Serious. Ndeyeze. Hey, manager, ni wase kagula moto katea, tunao likodi ya dori hii. Tengamba. Wale imbolo na ya, ya lukoze, hawa producer enzo mkolirai. Uwe wali yao na hiyo. Mwagala mozati. Wale wabagala tuku wana tanda lukuba. Kati wana lukuba wana. Mwagala mozati. Rede njagala mozati. Na wakenda wa yale di vijafuka vizibu. Sija bitu alanti. Wale kankulongo semu ganda wani. Wambala ungo. Sija gamba. Mwagala tutume ene interview. Sija gamba nti. Sija wa chizibu. Gwe yagala mozati yagala yale di. Iyenda producer ja. Yale di. Mozati. Aba baina gundi vampo yi. Ya gundi ya Lutalo. Juhu ya gala. Ya nadja. Nenga nandia gade Mozart. Nze ngamba. Walu kuba watu. Ulaba tukuba wali hili. Tepana tukuba na ye batukubia vigambo. Na ubonde bodo. Na ye. Walu kuba. Katikuwe nama yimba yoko kulu yimba. Nze nyimba. Nyimba nange na ye. Soko kwa kange mwao. Tundese no msujia, mutima gwange mpulira gutujia, onkoze chichemisi wangaji kwajia, kunonya baby wange tojia, namba chimoto ya gala balasi, kwa debu chimuze nesigaza losi, wenewe la moga mba nkwe space, gal mga waini mjina anayina mazina kwe wokirila, kuvambo tonga zeba mpulira, nazali wachile kandiwa kusimba. Katika mkubuzi, na wawu dene tunalu recording ako? Recording, na recording ako na ye ulu. Ina recording ulu la lulu, na ye? Oisa kaya recording ala ya munuji. Recording ala sidi ya munuji ya na. Zide wuna, mbali da u. Mfunya wimu ganda wangu. Omanyi producers baku watagana. Asaburu gende, obe wabawa, obe wana gamba, jango recording yomu anonu. Yes, nemba sigenze mu Dawa Kiki. Oba mu... Oba Mozart, yes. Na inga nze. Sija kuchisa ku management ya Devi. Because I respect that guy. 100%. Na ugende wa yaradi. 1,000 raps. Tegede. Minu ndi lukumis. Mwagala nyongo mtu. Na hii wabula. Bane wa nabali. Bavidi Bali. Bambisa bubi. Walu wa msaji atu sanga. Wa masembe. Mubi masembe. Kati masembe nanga. Lutalo. Ugenda kulia chimana. Kwa msaji. Ne mwana tusibye kaka sajja ko mukaite nyalo tego binjja mwe na uliranga towera ningamba yi is it nze natonde wakatonda nga abalala sinze ne gama anti mfana no msajja for men so dead bad anti kati na uja anti na ina ito chimain cha keda chitango nasitegede nze sijja ganti Lutalo taina tabu. Na ye, chilinga ulaba mzeyo Museveni, presidenti wa fe. Ama nyo syndicas, ahizo syndicas enti. Nyo, tu kakunze, unze, we, ka, we, no, we, you get it, we, you get it. Ha. Zinzo itao. No, mnange. Na hati ngorude hii ya zita. No, we management ili yao, tino. Na yenga, Uganda wanga, sajia wa mpisi za dalabu vi mnange. Ne ya ledi yako hizyo, baka yimbako. Tegede. Sajja bambisa bubi muganda wange. Devi, yona joli. Chimanyi. Sajja bubansa nganze simba nyimba zonti. Kufaita. Neda. Baku wako kusho loge ya noku baku sho. Ngoge ama nyingezi nyimba. Bambi tanga junior. Maira mbanga maima oba karaoke. Wazi maimi inga. Sigenda nkomo studio mniko dingoli mbalo wa Lutalo. Bino weba jam abana nebadamu nyimba za abana. Zaba sajja. Era nyumba ni cover solo jiko anda so ajiko. Se sobola jimiria ne era no muntu ampisa David Lutalo nkunyigira bulamu bwange bona. Oyagala bakuyitanye. Aidha mpiteri nyali ange kubanga babituito bamwita junior munjinze bamwita junior Lutalo. To china ko buzibwe echi. Kai kuba kaje. Kasaba kubera ko kaje junior. Mna ye. Kubanga nze mba junior ori senior. Ori senior. Ya tusoka yo basaje balwanira amanyaga abwe.
Kale ekitiibwa ekyo kye mmuwa mbasi n'omuntu ayimiridde okumpi bw'oba wano ono muwa respect gye nkuwa. Kyogamba kati kyenja okubuuza kyogamba kaliyo kitaliiyo tebakola kaliyo kitoulaba kaba kaliyo ki nebakola kati bo nga tebabalina akubuzibwa kati nange wenja nenkulaba byenjagala kibi. Kati muli mukwano baba junior Bobby ne junior Kamili. Mikwano gyaffe kubanga gyetwalabirako betwalabirako. Bo bagamba bayita muki? Bye bayitamu? Bali bali. Bobby bamukyaza kubukedde gye bwavuddeko emyaka ngeza. Namuga omwana muwagire. Kamiloni weyesanga n'okaana kali akawaayo kyakawadde oli bulungi. Waliwo abeegomba n'okufuna ababafaanana naye tebabalina tebabalina era nze nemuntu gimbadde simanyi nti alina yamufaanana nesaha alina amufaanana tebeeyagalana nnyo saha akuba bano abamu bakola ebino ebindala batusibyonoonera nerema alina amufaanana naye osanga David Lutalo ng'omuntu bigambo ki byagala omugamba kensooka omugamba Uganda wange mbadde nyimba ennyimba z'ebbanga naye mbadde nsaba bwe kiba kiba kikuyisa bubi nsaba nsonyiwe maaso go ekyokubiri bwe kiba kisoboka nange nfuneyo oluyimba okuva gyali mulukole babiri ne waba talukoze nange oba nga luwandiike oba kale nfune engeri gyampamu amagezi ntambudde ntya mu kkubo ettuufu nyinza okuba nga mbadde mukyamu ng'alira bakyamu ate nga nze ndaba bwe nfunamu akasente Uganda wange bw'okola graduation n'ogamba jangu nkuba ennyimba nga ttaano eza David kuba omufaanana ate abantu bakunsabye n'ogamba ntibakufuna batya bo mpulirizaako taata nti ompadde emitwalo katugeza ataano oli asobola ogakuwa abantu balina ssente okitegedde kakati bwe nzija nendu pafominga nondaba naawe nompita mba siyimbye nti simwagala wabula bandabamu ekifaananyi ky'oli kati nze waliwo wenagenda ku mukolo ogumu yali mbaga omukazi yaŋŋamba nze mbadde nkoma kukolaba ku vidiyo wankubira akayimba kakkwasa igwe ng'amanyi nze oli natwala obuzibu bunene omugamba nti siyenze twefuna naye nze kyemmanyi si representinga bubi muganda wange oyo abamu bamanyi muganda wange naye simanyi kituufu abantu bafaanagana people resembling n'amanya gaawukana si musiraamu gwoli musiraamu kitegeeza temulina kulugajja timwefaana bwefaana nze nfuba nnyo era nze newe mba ntambula bwenti nandi nfunye ekyokulya nfuba nnyo tuula wansi bajja nga Lutalo nga talya ng'atambula ekintu ekyo kimpika nnyo kimpika nnyo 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 nsambala balansi empale sikola kintu kiyinza muvuula ekyo ekintu sirina engeri gyekinyonyola naye engeri yonna gye muwamu respect eri bigger than the others neweyambula awo neyeyambula era basooka kugamba nkulu yeyambudde nene si yeyambudde kati bwe buzibu obwe tufuna nasooka ogyeko ko galubindi basajja yagala muwulira ate ensi teyekutegeere munda bandowooza otukoze otya kuzijjako sirina mutabaana nakyo yadde mzadde wakimanyi nti ofaanana omuyimbi maama wange akimanyi bulungi era namubuuza wamubuuza otya namubuuza maama lwaki nfaanana mu balutalo naŋŋamba abantu bulijjo bafaanagana nze naye bayizawe ndiwe masaka ate nemuli we masaka naye no basajja mmwe masaka oba engeri gye tuli ensenene eyo kati gwewuya kugamba zuula zika tukibaalisa ngera awo ye ali bibye nange ndi byate nambuuze muzeeyi tubalansingira awo ŋŋenda ola mutulaye tuli wano tugenda baya ka tv tuliwe wati ennyimba zo ziruwa mbaalira windi yamanyi nti yegwe oba omuntu owo omulaba mulaba kubanga nze ennaku zange abanga lwaki okuza enviiri zaabanywa bisimanya ŋŋenda okizuula emuga nedda enviiri omuntu akuza ekintu kyakula kikyayagala ensonga eriyo ligyayogedde enjaga nungi baginywa abamu baginywa ku lwabwe nze siginywa
sinywa sigala, sirya mayirungi. Ekyenywa gwe mwenge. N'enkyo n'abiddamu. Bulungi. Omanyi lwaki? Ebintu ebyo babikozesa buli omu alina gyagwa. Era ng'ono tanywa mwenge n'etambula naye. Era wetugamba munnange munanywaki. Yasaba kamina tinze n'ensaba wali ekicupa. Ntubalira awo. Era tangana genda eri w'abagundi bali abalala ba Suna Beni. Era ono wabagenzi wa Suna Beni ono genda wa Luna bali eri. Agende wa Luna. Agende wa Luna. Kubitumbuwa, pindazi. Okay. Eri abatulaba anaye kati baba funa batya okutufuna mulembe kati gwacho ka WhatsApp Justin kuwana no logging am nonda WhatsApp nawe nyini ki comment wandika ocho yagala esigadde bijja kwekola byokka anza okukolera ba birthday graduation say itanga ko David Lutalo mbunkube show ye waliwo omusajja yambita emakindi yes. Sijja mwogera linnya ngakuyise ku show yangamba ampe millionaires yes. Yeah. Namugamba ndi mwavu sinade 10 naye omusajja ajja kunsiba tajja kujjako kigere jukira siri mukatemba siri mukatemba millioni nnya zikusibye emyaka jo tumanyi n'amawulire linnya lifunja ddala akitegedde jukira gwori eno Kampala ogenda genda isingiro oba ekara moja naye nga wavudde ku show ya David Lutalo teri wabera ne batakuba bana posters buli wamu ndozo labe ye South Africa buli wamu eri everywhere yeah. Kati nzolete David Lutalo how tachisoboka bayagana kukubira ne posters omusajja namuga bwali na budde we butine mugamba sagadde Nagamba kali akalala kaje. Nagobe miliyoni nnya namugamba saagala kambere mwavu. Bwoba yagala kuntegeka nze oba kuntwala. Newo bo mpadde emitwala abiri nja kumanya ndi safe. Tujja aba babiri. Dani okumpe miliyoni nnya zimfukire ebibiliyoni. Naye yamuntu gyasore zile kezo. Simanyi singa nali simu wa respect. Omuntu gye era azitwala wabajali. Tazizo zigana alunda. Bayino zikozesa. Singa nali simu wa kitiibwa. Ng'omuyimbi omunene. Omusajja aludde mu music. Anja muga babo otege kadi. Kituufu. Siri mu kweso dia. Siri mu maulire. Siri mu kinagane miliyoni yezi. Yeah. Capital. Nze njogera city ya muntu yena ntya Katonda. Kakati. Nga waganda miliyoni nya omukazi wa janga ya ulira ddala ayagala Lutalo nga gwe gwatutewo nga Lutalo omugana naye sisobola genda yo nkugambye njagala ngubule muganda wange nga agamba nti nantegeka nga Lutalo omukazi omukyala akwagadde ya manyali ne Lutalo mukyala mumanyi obeere yo ku show bakuyise ku Bali akugobanga munnamawulire gyolina kubanja Jangu Lutalo, Jangu Lutalo. Abapo. Abapo, tunawa kusaga mwia. Sisaga. Zemba mugami ampite jesigani. Adagwe. Akuchi, mkuchyo kukube milioni nya. Echa milioni nya mkayo zozi tuwa langa. Nenda techo gina. Ogani otia. Mati ya nyoka munu jie njini. Oteka uka jie ala. Junia munu jie ozi tuwa langa. Mwana kwenye kwa raisi ngilo chiguni. Chilo sa angamu na anao. Ukuja kwa ngeze kukomedi. Komedi. Rugeze mkomedi. Aida mugamba mune tulibabidi. Ne muwake ya kamuna ine tuwa lovu sato. Uba ubuvidi ne muovi. Wajitata. Ne tugenda just junior muni jine junior Lutalo. Era mugamba. Era tuke yokale wazileta wanino. Nabi ngamba te ayinzo zileta no zikwata no mala no mulopa bulu. Kubanga abadde akukemye. Ayinzo ato ozitira omulala naga bobi jangu galewo. Ogale pe bidi ezo tulabo. Obadde ontwala mu migo. Tugenda byogena eno zina wanino. Ya ngubulira abantu baffe betuyimbira. Kati aha. Omwana azagamba ayi mji
Wala wa bukampasa kampasa. Butu ita bunge na. Tesi yegwe muni. Ero soka no vimba uka uno soka oliamu kuchati yao. ato waji walo ya yancha onaku kati amfune chido tulibu lunji mirembe kati ya mungamba na kueleza message ku Facebook no tonzira mu ne mugamba wandika wizikulisi Uganda ansanga yoka muli baya muli baya nebe ya goma nji ngamu mazede siku mumaliriza neda omuntu yajja ku emirinti ya sai na mugamba tusiyenze nanga banange tukwagala tukwagalira ddala ne banange gwe onengeri otuzinira ne ngamba bonna kati ku machane twesi bula bulungi yaina kasente ne mugakali kati obuzibu message omukulu teyazidda mweri ze yadda ne muddira mu yogate neza amanya otereze Eri ya jula abantu konze kebera kwenu ntere oka following mwamu wali obubi wali omukovu ko aja talengera sho talengera gundi yonna yonna konsati nga akiri agino lengera go oli kulia oli mufene aga no mulala kati muganda wange nkubuli ya kintu kyo kandi tuli mu kamera ano na era wali wa batamanyi nti na siyenze ero jabalaba Comment ojazira ba singo badoso bolo okutesimwa wallahi daba nzemba de manyi yeye ashitegede abantu bafe batoinza chiba jam era abantu abatalabanga ku president Museveni maso ku maso baninga amulaba ku TV bwalabo yo musajja abamanyi yeye kitufu ashitegede kati nange toninya seyitanga ko Lutalo sikera ku machani nganze David obanze ani Nena abantu kitereza obulungi kati munji ngaye muganda nga ina kumpita ne tukola luyimba baba ne batandika olaba oluyimba ne bategeera nti oyo ono mulala nono mulala ne kale ne mulirana esiganye kusula naye munju naye ne mtweliranya ne batwaula ne tujja ku ne tuva ku ne zeba batuyitaita ate no bulevu mbwa agasijja bujja ku bulevu wange ne mbiri ozagala zozo tonda ke kirevu Anyway, mimi ndio gatu sibule kwanga ndoza mina interview nyingi ndeleze mwino kola ko. Nsi ebatu no lide bichi ya muba promisinga. So side ye. Ngatu sibula na kayimba kali. Ne tusibula. Nokutumira kisoboka. Tumira da. So ko demo kange wali nsoke nzire mu kakase. Tingo zisa mazina galo follow my loser. Wado ya gala bwani. Bwoli. Obo wato labu likodi. Tidaba waze kuzina na kubala ba weita. Waze kuzina na umanyi ubana umalayo. Bakusumbu wa sinjabu malayo. Wenaku wange njo malayo. Mkulu ya malayo. Baba kama malayo. Sajia utambla na kuteka mu drone. Drone zivawa waina. Wakirizano tangana. Omutima nkuwa deno twala kati ya tonda gankona. Kolario nasi chagana, mtawana weguri kunziru sango walivo ya kunsona. Maswiti mbona, munangelwa chombu nyinsonda. Baby hona, wangamba teri ali kunsona. Webujira, webujira. Nanti unobulika imba, wanga chirao kalota bulusi. Kali mutu. Adeka papala. Ata kukana. Imba muka papalamu. Sebo, aka imba kusijia kaya. Mwati. Atinga kaya mkala. Echegeza kukukopila dalo kumalai. Kankuwe mwa kala. Kali kwa mwa kala. Iti zote, na wenye nakula zake. Ya fifite, oke kale fote. Kola ngono. We make it a sente, buno wula mburi nga chivala mamusana buwaku fukirira fukiririra. Aya basi. Kumata kumira mpira pozi ngeo. Wena chivade yonge lako? Just kutumira. Si tutumira. Aine namba mzika. Atwe taga. Haa, temunga bada namba. Kukomenti yao uwe buze sidako. Wakawe tubatu vireka. Wituna daku namba. Bakunonyi, ya tufunye guma njo jotuja.
tukoma awe na. Naye bo chikoze? Eh bo chikoze naye nga abana ba mama mwe bale kulaba. Yeah. Eh mwe bale ku kwagala South Africa kalamu. Ate mwe bale na kwagala music wa Uganda, mwe bale kwagala David Lutalo sajjo yo amanyi nyo mwana. Eh sajja wa bode nyo naye mne ba kuwa bala bya byebakola ate tabi manyiko. Nechira mulekera. Kakalaamu. Echi abale ko kumbuza luyimbo olupya. Oli si simanya. Munije ne mumati bakuita. Munije luyimbo olupya sinze. Munije wa mamuze nya obuganda. Go bakube nyimba ze mpye bazagala. Bakwagala nyu munije na nkwagala nyu respect. Ngo funde chende. Ngo ndata nikalunda koko. Enkoko naga ibe nunda. Nunda bachala. Na senga ye. Badansa. Musajja mulimi. Eh musajja mulimi lumina mboga ze mchalo. Na alima oba kati ba mukobe. Ina lugezigezi Musa. Nga ya kola bangamba ya alima entanga uzize nyinje ya mchalo mkovidi. Nenga abana weka naba rubugumu na rubule rukomera wankanya ruwero. Ne rubugumu eno jembera kanaba weyo gerere. Abana wabode kanaba mbatumide konya veru nya. Na njagaliza chenkwa galiza chonjagaliza. God bless David. God bless me. God bless Munji Junior. God bless company yona kakalaamu. Aya basi. Big up Fulani. Oli mufungu. Obochi atemesa. Ah, kutemesa babu wazo atemesa ente. Kati oli mufungu. Sawa zino. Siri na ate mama mwana wange jali. Mwana wange mitanisha. Mchala wange uwo mwana. Mama mwana mita. Naka koni Eroni. Wapala iru weo. Era na emu naluwe nenga singa kubesi nyana kasongola. Kati oli wakawiti.